Oluvannyuma lwa Nasiwa okuba nga aleeta mwana muwala Nana okuba nga alipuleesinga oba adda mu kifo kya muganda we Ttendo, kimuweddeko omukyala omwami Kibirige bw'amugambye nti, "Munnange mulamu, omukyala mulaba, mukyala mulungi era nga yeetaaga okufuna omuntu omutuufu nga nze, naye nze nga nze omuntu njagala gwe mulamu, duddera nga nkikugamba okusinziira ku bbanga lye tumaze, gwe asobola okutegeera embeera zange." Wano Nasiwa agambye mbu ye tasobola kwagala mukulu Kibirige olw'ensonga nti yaliko yali boyfriend oba yali mwami wa muganda we Ttendo. "Nze nja kugamba muganda wange mubuufu owo mwennyini nti ebibi bisingana, nti tewali kibi kigenda kubeera kitono, nti Nasiwa okuleeta Nana okwagala Kibirige era kubanga ye okubanga ayagadde Kibirige, lwaki nkugamba bwentyo, nti Ttendo singa ategeera Nana nti Nana bw'aba nga aline Kibirige, n'ategeera nti Nana yaleetebwa muganda we Nasiwa era kikkirize kigaane mwana muwala Ttendo ajja kunyiiga, era singa akeera ku makya n'atemasanga nga Nasiwa ayagala mwami Kibirige era ajja kunyiiga, wadde kyo kijja kuba kya nsusoko. So bino byonna byonna bifaanagana okuba nga aleese mukwano gwe n'okuba nga ye yamwagadde olwedde abanga abitrayinze sisita we. Wano we nkugambira nti genkubuuliza ekibuuzo, Nasiwa akkirize mwami Kibirige oba amuleke anoonye omukyalo mulala, kubanga ye Nana ekintu bakimuggyemu. Ate Nana bambi, "Nsanyuse nnyo nti akkiriza n'amanya nti munnange omukisa tegubadde gwange." Essaawa ya leero bagamba nti mukazi muggya kabuko kakadde tekaggwamu nkokonye, nti abantu ne muli ayagala mutya ne mufuuka ba mukwano mutya, naye kasita mukeera ku makya ne mwekwana ku musajja omu ne muzaala mu musajja omu, trust me, mugenda kuba buli mwesanga muyombagana." Essaawa yalo omwana muwala Penina ne Trese baali ba mukwano, baayagala Alex omu era bonna bamuyinamu omwana, naye obujja kye bukola mwana muwala Trese agamba nti yamulyamu olukwe, Penina yamulyamu olukwe n'addira Alex ng'ate yali baali bateesezza nti Alex bamuleke. Obannange nja kugamba nti omusajja mbulamu muno yasalawo ki ekyokkola, ani gw'ayagala okubeera naye? Trace agambye Penina nti yeerabiza mwami Alex amakaage, fenna twalaba ebyali makaaga Alex nti omukyala ye kennyini ye yagoba omwami we oluvannyuma lw'empisa ze embi. Bano nno bayisiŋŋanyiza ebigambo bingi nnyo, era Penina wagambidde Trace nti bw'otaleeta mwana oyo kumukebera DNA ajja kuba abuusibwa omukulu Alex wamu ne famire ye. Ate nga kituufu nti lwaki Nasiwa Trace yajjawo omwana ku kiseera kye baali baagala okumuggyirako DNA? Tugambe nti Trace yali asiba busibi Alex omwana, Penina amugambye nti otaleeta mwana mu nnaku bbiri ojja kunnoonya kubanga nze alina okusasula bbiiru. Bano nno baaliko ba mukwano, naye kasita baalya ku kibala ekimu munnange nekibatabula. Kye nkugamba nti buli we tubeera ab'omukwano twegendereze nnyo biki bye tukola wakati waffe, nti webanga ddala Penina yali ayagala Alex Trace, lwaki yali amwetuggako naye amwagale? Nti tujja kunenya Penina essaawa yali, naye ate nga njja kunenya Trace kubanga yamanya nti mukulu ayagala Penina, ate naye neyeekola ki, neyeeteekawo. Kye kiseera obujja bumutte ate nga kibu kyamufitira ddala. Bongole alabika ye tamanyi wayo ayina kkoma. Bongole mukulu Kibirige azze ng'amukomekereza enfunda nnyingi okwesonyiwa bawala be. Kati Bongole ekigambo kyagambye mwana muwala Daisy bibadde bisaana okumugamba nti bw'oba oyagala okubaako ky'otereeza mu mbeera eno, ojje mu kayumba kange oba nze nzije mu kisenge kyo. Ekituufu kindi Bongole ayise waakoma ku mulimu gwe, tujjukire Bongole yajja kukola wano, naye alabika ye ku mulimu gwe ayagala kwawukanako ate ayingire ebirala ennyo ebitamukwatako. Kubanga ano Daisy wamugambire nti, "Bagambye sirina musajja tebamuyoya, tinnina okunsobola okumufuna."
namugamba mbu bongo namugamba yetaaga okuyambibwa ku mbeera eno gwe yagimuteekamu abantu abamu ku mirimu gyaffe despite nti mukama wa baakwagala tulyawule kye tukola oba kye twogera eri abaana ba oba ate tuyige ne warnings baba batuwadde nti bongo lebaamulabula naye ate kirabika ye munnange alowooza bintu byakubalaata naye nga nkwagala nnyo mukwano gwange mugomusa na subscribe nze nawe atanda subscribe nga subscribe nga omukama akunkumire sura mungi.